Mulinya la pati lini lya mwana nili amwe mutukirivu amina enema mukama fezu kristu okwagala kwa katonda nokusechimwa kwa mwe mutukirivu bibere namwe mwena mbaniza nyo mukwebula kwa fokolwa lero kunaku nolo kutano mwiki ya fe yabiri mu musanvu mu buddo bo mwaka enaku zo mwezi lero zili 11 omwezi ogwa mukuru kusabitungo tungo oktoba omwaka 2024 Oluganda tula tosagasagana twebulye ku kigambo ky'omukama kino ekinyuvu ddala. Essomo erisooka livudde mu bbaluwa Pawulo omutume gy'awandiikira ab'e Galasiya omutwe ogw'okusatu olunyiriri olw'omusanvu okutuuka ku 14. Abooluganda mutegeere nti abakkiriza be baba abaana ba Ibulayimu. Ekitabo ekitukuvu bwe kyalengera nga Katonda amawanga agatukuza lwa kukkiriza. Nekibuulirirawo Ibulayimu nti muggwe amawanga gonna mwegaliweerwa omukisa. Abakkiriza nno be baliweebwa omukisa awamu ne Ibulayimu eyakkiriza. Bonna bonna abali ku bikolwa eby'etteeka bakolimire anti baawandiika nti buli yenna atanyweza byonna ebyo ebiwandiikiddwa mu kitabo ky'etteeka n'abikola mukolimire. Awo nno etteeka mu maaso ga Katonda terisobola kutukuza muntu n'omu. Kirabika bulungi anti ng'omutukuvu aba mulamu lwa kukkiriza. Etteeka lyo tirilituuka mu kukkiriza. Bagamba nti aliba akutte ebyamu yalibijjamu obulamu. Kristu yatununula n'atuwonya ekikolimo ky'etteeka ng'afuuse ye omukolimire olw'okubeera ffe. Anti baawandiika nti buli yenna gwe bawanise ku kabaawo mukolimire. Mu Yesu Kristu omukisa gwa Ibulayimu gudda ku baamawanga era olw'okukkiriza ffe tufuna mwoyo ow'ekisuubizo. Eby'omukama yabyogera Katonda yeebale. Katwebulye ne Zabbuli 10:10 olunya olusooka okutuuka ku lw'omukaaga. Ekidibwamu kigamba emirembe gyonna ajjukira endagaano ye. Evanjiri evudde mu Luka omutwe ogw'ekkumi n'ogumu olunya olw'15 okutuuka ku lw'abiri mu omukaaga. Mu budde buli Yesu ng'amaze okugoba sitaani abamu ne bagamba nti amasitaani agagoba ku Bwaberezebubu omukulu wa masitaani. N'abalala okumukema ne bamusaba ekyewuunyo ekiva mu ggulu. Yesu bwe yalaba bye balowooza n'abagamba nti buli bwakabaka obweyawulayawulamu bulizikirira ne bwe bannyumba egwa ku ginnaayo. Kale nno oba sitaani yeetemyemu bw'atyo obwakabaka bwe bunaanywera butya? Kuba mmwe mugambye nti amasitaani ngagoba ku Bwaberezebubu omukulu wa masitaani. Obanga nze amasitaani nga guba ku Bwaberezebubu, abaana bammwe bo bagagoba ku bwani? Bonno kyebaliva babasalira omusango. Naye obanga amasitaani nga guba ku lw'amaanyi ga Katonda, awo nno obwakabaka bwa Katonda butuuse mu mmwe. Ow'amaanyi ayambazizza okulwana bw'akuuma oluggya lwe ebibye biba mu ddembe. Naye amusinga amaanyi bw'ajja n'amala amugoba eby'okulwana byonna bye yali yeesiga abimuggyako n'eby'omunyago n'abigereka. Ate banange abamulabe wange era atakuŋŋaanya nange asaasaanya. Omwoyo omugwagwa bwe guba guvudde mu muntu gutambulatambula mu bifo ebikalukalu nga gunoonya we gunaawummula. Bwe gubulwa ne gugamba nti kanzi jenzire mu nnyumba yange mwennava. Ne gugenda ne gusiŋŋaana ng'ereddwa ng'etimbiddwa. Awo ne gugenda ne guleeta emyoyo emibi emirala 7 egigukira obubi ne giyingira mu kisulo omwo. Okuva olwo omuntu oyo n'aba bubi okusinga ne bwe yali luli. Ebigambo by'evanjiri ya mukama waffe Yesu Kristo ono bikomye, ayi Kristu ogulumizibwe. Olwaleero abooluganda baagalwa,
tusabo mukama atuwe okukula mukukiriza. Okukula mukukiriza chechikendo okutuyamba okuyita mu nseno elimu emiteru ejuda masongola nkuyege munenga tuli bagumuka ngala singe chume chitola amanda nga tufuse kakonge ka kukubo atwekona ko yagwa nebo tutabe na kukiriza ha kwegamba bwaba sitani ajja kwenanya ubenanya ngoluto wetulu ajja kwanguirwa nnyo abenga isizo omuka mu kisero okulaba nga atusule bali banange twesabire okukiriza okukiriza kirabo okuveri Katonda na yeto jja kugamba nti anze kasitata na chimpa bwali chimpa andikiriza tulina okubaako bitukola ebituletera okukula mu kukiriza nga tetuzingidde mikono mabega nga ngajaba banange ne tukanira okukira akagobera mbuga titekali omwana w'omwami kuno kukanira kwenyini nga musisi wa binyebwa asula bisika ate munange emisana nasiba nga abitunda tujukire sebwato bumanyibwa mugolomozi kati olwaleero nga tutunulidde Kristu ekuba amazimero obulamu twesabira okukiriza nesoma erisooka Pawulo atugambye nti abakkiriza be baba abaana ba Ibulayimu era n'akikaatiriza bulungi nnyo ayagala ne muffe kivuge lumonyere nga mulere gwa Ssuuna nti abakkiriza be baliweebwa omukisa wamu ne Ibulayimu eyakkiriza era nti omutukuvu abamulamu lwa kukkiriza n'olwekyo abasajja bana Bafalisaayo kino kyabalimu okutegeera sagala teffe naffe kituleme okutegeera wabula ffe tukitegeere era tukozesa omukisa ogutuweereddwa nti okukkiriza kwaffe kujja kutuyamba nnyo okulaba nga tweyisa bulungi ekirala tutegeere Kristo oyo eyajja n'atufiirira Kristo waali mulamu kubanga yafa n'azuukira naye kyewuunyisa nti emirundi mingi naffe tuyinza okufaanako nga bali nga ne bwakola ebyamaanyi mu bulamu bwaffe ate tendo n'ekitiibwa tubiddiza sitaani kanu imagine n'osanga omuntu nga ye buli kimu kyonna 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 kyayogera alinga atendereza sitaani Yesu akoze ebinene mu bulamu bwaffe dilo tuvaayo ne tukakasa ne tumuweera obujulizi ne tugamba ensi obulungi bwa Katonda sajja wuuno amaze okugoba amasitaani mu bantu akoze buli kimu kyonna ekiraga nti ye Katonda naye baabano bagambye nti munange byabikola kuba Belezebubu omukulu wa masitaani Yesu ababuuziza nti oba bwentyo bwe nkola kakati abaana bammwe bo bagagoba ku bwani bonno kye baliva babasalira omusango naye oba masitaani ngagoba ku lw'amaanyi ga Katonda awo nno obwakabaka bwa Katonda butuuse mu mmwe ebigambo ebyo bikulu nnyo abooluganda baagalwa kubanga Yesu yali amaze okusindika abatume be n'abagamba temutwala kintu kyonna mutwale nze era ne bagenda ne bakomawo nga bagamba ensi esigadde tunyenyeza mutwe ng'embuzi etenda enkuba kubanga mu linnya lyo tukoze bino na bino na bino Yesu n'abagamba mujjukira na bulungi nti bannange muleke kusanyuka kubanga n'emyo emigwagwa gy'abawulira naye musanyuke kubanga amannya gammwe gawandiikiddwa mu ggulu ekyo kye yabagamba kyali kikulu nnyo era nga kyankizo kireeta essuubi mu ffe ffenna abategeera nti nno mu linnya lya Yesu tujja kusobola okubaako kye tukola n'olwekyo ng'omukama agendedde okulaba nti ffenna ffenna tutegeera obukulu bw'ensonga eyo kubanga abo bwe baakomawo n'abayudaaya bennyini nga babatendeeza bagamba mmwe ate tetulabanga bantu b'amaanyi nga mmwe kakati okumanya nti ebintu byewuunyisa baafuukira ddala kasobeza bakkiririza mu bano Yesu be yasindika ne bamanya nti Katonda akoze ebinene kyokka ate Yesu Kristu ye ne bagaana okumukkiriza olaba kwegamba ng'olabira ddala mu butuufu bazzeemu akajenje gule akazinisa atanywa mwenge oba akambaya yaako mubumbi nga matafaali gamaze okuba ate gayokya n'ogaana okukkiriza mu Yesu eyasindika bali ate bongo bakkiriza awo nno kyavudde abagamba nti nno mukkirize nti obwakabaka bwa Katonda butuuse mu mmwe banange twesabire twesabire obutabeera ku ludda oluwakana wabula oludda oluyaya n'okwongera okubeera ne Yesu sobole okuzimba obwakabaka bwe emirembe gyonna
ajukire endagaano ye. Muzerevan Father Godfrey Katose mwogerere okuva eka mocha parish mbajukiza tuli mwezi gwa sapule twegaire nga tuli omune nyaffe Bikira Maria omuka moyo ayongera okutukwatirako n'okutusaasira mu byonna. Mirembe Maria ojude nemo omuka mali nawe webo mukisa mbakazi bonna n'ezo mwana wenda yone wa mukisa Maria omutuukirivu nyina Katonda tusabire fa abononyi kaakano ne mukaseera k'okufa kwaffe amina. Bikira Maria gwamula tunakibikisikire otusabire fa baddukira gy'oli. Omukama abere nammwe n'omukisa gwa Katonda omuyinza buli kantu paatiri ne mwana nemwe omutuukirivu gubakeko gusigale nammwe emirembe gyonna mweraba. Mulinnya lya paatiri ne lya mwana ne lya mwe mutu.